Waso Emmanuel muri mtya mwe nabo wayakadde ne mutugoberera ne musaayo obudde bwammwe era mbabuuzizzaako omukyala Hope Hates nkutumidde Hope Hates oli otya wena akayimba ne Daddy Andrew bakayita nkubiraako mukanoonyeko mukawulize kale ku 0 7 0 9 mukaaga nkaga 8 5 mu 2 enamba esimu gy'ogenda okuba kweyambye ku nsonga za internship kakati katugende ku nsonga z'omukyala Judith Babirye. Judith Babirye ono mukimanyi yabomba ali mu America. Naye agenda okugenda nga byalese mabega biyitirivu nnyo. Ono y'omu ku bakyala basulawo entebe yammwe naddala mu ab'ebiikwe abaamulonda mwamulonda ng'omubaka omukyala wa Paalamenti naye sikakasa nti abakiikidde yadde emyaka egiwera 3 mu Paalamenti awo Uganda wetu senti mulonda omubaka n'agenda. Obuzibu buli nti mu Paalamenti tubeera na tebeera oba assistant obeera weka kati buva mu kintu okujja nga tukoze by election ndozo letuzaawo omulala awe tuli kakati ono bambi yafuna obuzibu amaanyi oluvannyuma lw'okubanga yabba omusajja wa munne omukulu Sebulime Paul ono naye mubaka ye waabwe yikwe north era ne bawasanga naawo embaga yali ya mangu bangu 2018 awo embaga eyo negenda maaso bwegenda maaso bajikulewa Las Vegas ebunga ndoza nenge liko obunkeke bungi nnyo kubanga omukyalo ono ba ono omusajja Paul Sebulime MP yaddayo kati mbufumbo buli yali yaddukamu obarukia na antali Salongo mulamba ekyasoka ko bisatu kumba geno ti Salongo yali abasize omulongo nende bakireka ne kiita simanyo hamboganda kyali kikirizibwa owo mu Uganda generally Salongo okuwasa omulongo can imagine cause oli Sebulime yali aina abalongo bazala mukyala Rukia na antali choka ne babire ne mulongo it was like jiji ne mbaga yali wondoza ne mezi mchogola janyiga embaga ne gano genda maso bada malo kuwasangana ufumo bwagano kutambula wetukido lwa alironga almost bamaze mwaka mulamba bagendere dinge kulagana te wali omukulu Paul Sebulime yagenda mu court na filing omusango na asaba divorce koti eye machini eje baita family division court obanye machini wali koti ekola ku nsonga zo kutawuluza amaka ebikoragane family byonna family division court ebikola eye machini je agenda omukulu Sebulime Paul na filing nsonga ze nagambe kisoka lwaki agenda kwa ukana lwaki asaba kwa ukana ne Judith Babirye kisoka obutambula bili ngo mwami kubanga mazebanga ngatali na Babirye jukira Babirye ali mu America ekyo kimu ekyo kubiri nagamba yengo omusajja aludde okola kabozi yasembo kola kabozi ne Judith Babirye ngina kuzomeza 2 mu 2 December 2018 nagamba ngo omusajja tanyifunye sanyu mufumbo reason being iti amakage gasulibwao ebanga lya bale babiri tebamfumbira ku mmere ngo omusajja waka bwacho nabaza agamba nti obufumbo uno tabula ba makuru tabula ba mkantu konna era kwe kusaba koti ebate ebatawuluze koti yaino kuliza side ya babiri wabula babiri bamwe kiwandike ekimuyita mu koti babiri Judith teyasobola genda mu koti yadde okusindika yo mukiisewe yenda era koti byabadde ekola okusalawo kwayo ku musango guno wali family divisions court okukola okuteeka o divorce oba okukkiriza omukulu Sebulime ayawukane ne Judith Babirye basinzidde ku bubaka bwa Judith Babirye buka obubaka bwa Paul Sebulime buka nga ye tebawudde okusaidia Babirye bwe gutyo bwe guli Babirye nagenda okugenda mu America nga kigambibwa ali lubuto otali siwoba lya Sebulime oba si lwa Sebulime naye ebiri okumpi bibigamba lubuto lwa Sebulime lyagenda nalo mu America ereze mu kusongeza mutwalayo ng'embeera ensi nnungi kigambo yali n'obutwa wano mukono gwa yamuliisa obutwa n'agenda afune ku bujjanjabi wabula bw'atuuka eyo n'abo mu America baagala omwaniriza obulungi abawagizi ba people power ne baagala omugoba gaya n'oluvannyuma ne babisootinga mpolampola ne yeetereeza kati ali eyo gy'awangalira Uganda yamulema okuddamu ayinza okuba n'okuzala kati yazala infact yazala kuli yazala baby boy gy'ali gy'awangalira naye nga ne twogerera side zeeno omukulu Paul Sebulime oyo omubaka we buyikwe north ye yaddayo omukyala we Rukia Natali n'akyala n'okukyala n'addamu oba kubaita okuzza obujja obufumbo bwabwe bwandibanga esawa nabwogera n'ambaga bwe gutyo bwe guli so buli omu yeewuunya abasajja bali ekampala abakakyala bali ekampala ate balina emiti
omukyalo nnalo ngo kiyakola yakakasa babiri zendi mama o zendi nyoko nyoka sigala nyoko wachitegera yalaga ko kumwana zendi level nene nyo gobo bazaje bado mutwala mutwale nkulageti njana mukomyao wachitegera bwate babiri yamaliza abombi nga nentebe ezimu ku ntebe singo kwagalwe nseno eyo wa MP agireseo ovanga kunsi omuntu akuwa ngangu sana kujja mugwanga runa kusuza buli kimu kyolina. So no lecho koti ya sinzi dekwe bia bidi wo Aolo kuwanti Tewa inao na biyabugaga imagata bidi yao Ni wagamba ufumbo uno Katubute tuusatulule Paul sebuli maku watemi makuboge Omubaka Nejudi zibabidi asigale mbibie Bwegu tupeguli songa za kabozi Zili sinzo kuchanka na nyomu kuru Paul sebuli menenga I think it's just years wadeo winga uchie kwaso But wapane songa za bezidi ya mabiga Nemu koti of course ino kuwae songa zidi vivu E koti kwe sinzi do kusala omusango no kubawula ogoye kuvudde mudilo kati gutu chai nayo na gwegwa ono yani wa wano waiko mnana bujingo yes ya chali so bwe bitu bibili katubalinde tulabade je bina gwera nze waso Emmanuel mwe bale nyo okubanga mtu gobeda tusinza kuyigana na lifestyle okubanga tulizigana na mwe bale nyaka deke muwayo.